Katugendeko kusule yomunana egamba nti ensisi eyakwata bawansolo. Ensisi eyakwata bawansolo. Nga bannaabwe babasse yalwawo okubaggwamu naye bwe yakendeeramu ne bejjukanya ku mateeka gaabwe. Kumpi buli wansolo yalinga ajjukira nti etteeka ery'omukaaga lyali ligamba nti wansolo tatenga wansolo munne. Naye ate laba bino, wabula bawansolo bamalanga kulaba nga bawambizi n'agabwa gali tebaliiwo ne balyoka beewuunaganya. Kirova yasaba Benya addemu amusomere etteeka ery'omukaaga. Ko Benya nti, "Nkweta mulanga embuzi njikwata bbeere, ndeka maama, nze seeyingiza mu byabufuzi." Benya agamba nti, "Nze seeyingiza mu byabufuzi, nvaako maama, ndeka." Kirova kwe kuyita Miriyeri. Miriyeri wambuzi. Miriyeri bwe yasoma etteeka nga ligamba nti wansolo tatenga wansolo munne awatali nsonga yonna. Iyi, baliongeddeko. Buli obugambo obusembayo ba wansolo balabikanga abaali babwerabidde era. Naye ate buno njijukira ng'obutaaliko. Naye baalaba guli gutyo ne bagamba nti, oboolyawo munnange tewali tteeka limenyeddwa. Bali ba wansolo be basse babadde bayeekera. Beyongera okukola n'amaanyi nga bazimba ekyuma kyabwe ate oluusi nga tebalya na kulya anti nga ne kye balya tebakiraba naye nga Sikwira agenda n'ajjaawo n'abasomera emiwendo egiraga ng'emmere bw'eri ennyingi ennyo okusinga edda mbu nga yeeyongedde emirundi etaano miramba ku buli kikumi era mbu nga ng'erwanira bifo kakati bano be baagi era saagala muntu awuddiisa. Saagala muntu awuddiisa. Oluusi bawansolo baagendanga ne bagamba nti singa nneeyo erwanira ebifo bagituwa ne tugiyisa mu mbuto zaffe ng'eri ludda weeyo. Sikwira yaliira ddala obukulu bw'okubakalabaalaba wa Napoleon era buli tteeka nga liyita mu ye oba oluusi mu mbizi endala. Ye Ssempappe Napoleon yali takyakubibwako kimunye. Naye buli lwe yabonekanga ng'ajja yeebunguluddwa gabwage ate ng'akulembeddwa ssebukuule wa Sseggwanga eyakookolimiranga waggulu nga Sseggwanga yakookolimiranga waggulu nga n'ebikya byonna bijereeze ng'era ng'okuboneka kwa Mukama waabwe nti leero anajjako gye muli. Kena kulabikako gye muli. Mbuneeyo gye baasulanga. Napoleon yali atandise okusula mu buliri bwe yekka. Ng'alya yekka mpozi n'agabwa ate ng'aliira ku ssowaani ezaali eza Jones. So ng'ate bawansolo baali baagaana dda okukopperera Jones bye yakolanga. Ebyabalwanya bizzeemu bannange. Ng'ebyo obitadde wali etteeka eddala lyayisibwa. Amazaalibwa ga Napoleon gakuzibwenga ng'olunaku olukulu olw'eggwanga nga n'emizinga gyakuvuganga. Ate nno baaba nga wekakutanda Napoleon n'omuyita Napoleon okutalimva ng'oli mufuwa jjo. Etteeka lyayisibwa era Sikwira n'alisaasaanya nti Napoleon yali ayitibwa Mukama waffe. Sseruganda Napoleon. Bo bawambizi ebitiibwa bya Mukama waabwe baali baagala n'okubiteekako obw'ebindu nga bamuyita kitaffe, omuzira nnamige, omusumba waffe n'ebirala bingi. Saagala lusuutirizo olwo. Olusuutirizo luno lubuzaabuza ebikyamu bingi ebikolebwa abafuzi. Nnamige, kitaffe. Leero nno we gwatuukanga ku kalimingo bya Sikwira ne gujja bajjira. Sikwira yagendanga n'anyumiikiriza nti bannange Katonda yatuwa ekirabo ky'omwana mulenzi ono Napoleon. Bannange Katonda yatuwa ekirabo ky'omwana ono. Omusajja ajjudde amagezi ameereere, ow'ekisa ekitiriika obutiriisi kiti, atalina futwa ku mutima, atasiba kigambo kyonna ku mwoyo, omugagga mu mutima. Twandize waffe maama, twandize waffe ssengate.
twandi wade tutiasi. Ochimani tina abantu baja abantu bana. Kozi zino nsolo, kozi tuwaga mbatu ziitechi, enyintu zino. Enyintu zino, ochimani tino, abantu badira ekitiibwa kya Katonda ne bakisesetula olw'okuba nti balina bye baagala ku bantu ne bateekawo abantu ne batandika obasinza mu linnya lya Patiri n'omwana nga mubasinza era mwana wange kasookanga bamutugamba nti alina yayo batugamba nti alina yayongerwako luno lwatuukirira buli wansolo eyafunanga akake ngadduka ekiwummulo wasikwira kalabala bawa Napoleon ngafukamira okwanjula byafunye bawankoko nti sebo fe omukulu Napoleon watuyamba nnyo esabiki eno tubiyisa amagi gana akulemerawo obulemezi wansolo mulala bwe yanywanga amazzi ne gamala gamuwoomera ng'alayira Napoleon oyo Napoleon noyo yeebakanga n'aloota byayagala era nga naye yeebaza Napoleon Kalimagezi mini yayiyayo n'ekikwate ekiwaana mukama waabwe na ye lwaki sibikomya wano ze nno bintamye saagalira ddala nzi saagala Ekikwate kino Napoleon kyamukwata omubabiro ne kikamala era n'alagira kitimbibwe buli wantu nga kuliko ekifaananyi kye. Ebiseera bino Napoleon yali tabimaze mu kulera ngalo yali mu kugerengetanya engeri gy'ayinza okusuubulaganamu ne Fred era ne Piri. Embaawo z'abawansolo zaali zikyaliwo. Piri eyalabikanga yasinze okwetayirira embaawo zino yali museezi nnamba emu ate ye Fred eyali taseera nnyo teyali mwesigwa. Waliwo n'engambo ezaali ziyitingana mbu ng'ayinza n'okuba ng'akolagana ne Ssaabayeekera Sinobolo kubanga mbu era ne Sinobolo yali tatuuliddeawo. Waliwo n'enkoko ezajjaawo ne zeenenya mbu Sinobolo yali aziguliridde zitte Napoleon ezo nnaawo. Wezeenenyereza tezaavaawo naye munnanga okwerinda bakugamba dda nti sibuti Napoleon yalaba biri bityo ebyokwerinda n'abyongeramu amaanyi okuva olwo mu kisenge kye ng'ateekerayo ddala agabwana buli limu ku nkondo y'ekitanda na buli mmere gye yalyanga nga waliwo akabizzi ka pinke akaamalanga okugikombako si kulwanga abayeekera bagirungamu kanywa kawulire. Bawansolo omwami oyo Piri baali tebamwagala nnyo naye wabula nga ye waakiriko okusinga Fred kubanga mbu ye Fred ne banne baali bamaliridde ddala waakiri okukuba bawansolo mu kkooti mbu bagulirire omulamuzi ekyapa ky'ettaka ly'amaka g'aba wansolo bakibajjeko ate ebyo nga bikyali awo bawansolo baawuliranga engambo nti ennaku eyali ku nsolo z'omu maka ga Fred nga zikoza kajiri mbu ng'agenda n'azibambika emigoba nti oluusi egyazituusanga n'okugenda e Kaganga oluusi ng'ayinza n'okuzimma emmere ne zisiiba ne zisula oluusi nga zibinika agasero leero n'ebyobukambwe ebirala bingi nnyo. Bawansolo bamalirira okugenda okununula bawansolo bannaabwe abaali babonaabonera ewa Fred batyo. Buli nsolo yonna we yali bawansolo bano baagirabanga nga muganda waabwe. Era baali bamaliridde okugenda okwenganga Fred naye sikwira ye yabakomako nti abange banga abugubugu si muliro ebintu mubikwate mpola. Wabula akadubudubu kaabasigalamu era ne Napoleon yeevaamu n'agumya basajja be nti bannange nze tekimbangako na mu mutima
okusubulagana ne kabiro yo Fred ndaba naye muyekera ani akolagana n'abayekera bawanjibwa baalagirwa okusaasaanya obubaka eri bawansolo bonna mu nsi nga bakolimira Fred ebyokukolimira buli mwana wa muntu yenna nga babitadde ku bbali baba bakyali ku bya Fred mbwate ne Snowball n'asitula kubanga baagenda okulima basanga omuddo gumaamidde eŋŋaano mbu Snowball ye yali ayiye ensigo z'omuddo ensigo z'omuddo guno mu nnimiro waliwo n'akabaata akamu mbu ke kajja ne keenenyeza sikwira mbu kaakolaganako ne Snowball ne bayiwa ensigo z'omuddo ogwo olwamala okwenenya ne keeyimbamu ogwa kabugu ne kejjawo munaye okusinziira ku bino byonna bawansolo batandika okukkiririza musukwira bye yalinga abagamba nti mu butuufu Snowball tewali yali amuwadde bitiibwa nga bwe baasooka okulowooza mbu ye kennyini ye yasaasaanya pokopoka ataliiko mutwe na magulu nti bawansolo baali bamuwadde ebitiibwa bino era bawansolo abaali bakyalimu akakunkuna sikwira yabamatiza nti bannange nze mbagambye nti Snowball oyo n'okumusekerera twamusekerera olw'obutiitiizibwe naye muleke kugamba mbu yalwana nnyo pozi nga mmwe mwerabidde omwaka ogwo bawansolo beekemba ne bamaliriza omulimu gw'okuzimba ekyuma kyabwe weewaawo ebyuma ebimu baali tebannabiteekamu ebimu nga wimpa akyabiramuliriza naye era mu buzibu byonna bawansolo omulimu baali bagukubye oluku mu mutwe era tebaalema kucyacyanca baagendanga ne batambula okukyetooloola abalala nga bakirambula abamu eno nga bwe babuukabuuka abalala nga bayuuga nga babaatira abalala nga babebbera n'abalala nga basaayirira leero mukama wange nga bakumalako n'ebyewungula kabwejungira ng'awerekerwako oluseregende lwa Gabwage era ne Sseggwanga emukulembedde naye teyalutumirwa mwana jajja yenna akamirwa bina ne yeesimbaawo n'atunuulira erudda n'erudda lw'ekyuma n'abanga atunuulira ku basajja be n'abakulisa olw'eddimu eddene lino era n'abagamba nti ekyuma okuva n'olwaleero kiyitibwe Napoleon n'abanga bano abaateeka ssente abaateeka emitwe gyabwe ku ssente waayitambale bawansolo ne bayitibwa mu lukiiko lw'ekimpatiira naye munnange ebyayisibwa mu lukiiko luno byali biwaawaza amatu mukama waabwe yali abayise kubategeeza mu butongole nti embaawo ezaali awo yali azitunze ng'aziguzizza Alfred era nti yali ajja kuzinona enkeera omanyi Napoleon yali kirumira mpuyi bbiri eno yali nga ateesa ne ppiri ate ng'eno ateesa ne Fred era yakakasa basajja be nti bino bye mubadde muwulira mbu Fred ayagala kutuwamba mbu muyeekera babadde bamutemerera bitemerere Snowball y'abadde abireeta mbu tukyawe Fred ekyasinga okusanyusa bawansolo bwe bukujjukujju bwa mukama waabwe omanyi Fred yalaba Napoleon ne Piri balinnya mu kimu ye n'atumbula omuwendo gw'anaagula embaawo awo sikwira we yayongereramu omunnyo nti ate baana batumuwulire na kino Fred yali ayagala okutudyekadyeka mbu atusasulire mu buno obupapula bw'abaana b'abantu bwe bayita bucheke mukama waffe n'akikenga mangu nnyo era Fred ssente azitusasudde mu mpeke era zituli wano mu ttaano wano bawansolo baasagambizanga bwe bakuba n'enduulu nga batenda amagezi ga mukama waabwe Napoleon ne Fred teyeekunya ng'asomba mbaawo baasombera ddala nno balaba embaawo ziweddewo ne bakuba olukuŋŋaana okulaba ku manooti Fred ng'abasasudde Napoleon yatuula eri ku kiwu okwali kwaliriddwa obulungi n'omuddo ogwa buli
bulingeri enanda kakuku kafumbe kafumitabagenge kanyebwa lero mwatu omuddo ogutali wali pozinga gwali mu nnimiro z'abantu mokka era Napoleon sente yaziteekera ddala ku ssowaani eteraba nga ku nnaku n'alyoka agiwanika waggulu ate n'agissa wansi bawansolo ne bajja ne bayitawo nga bwe batunuulira ssente enkakaba bakisa ye yaziwunya nako waliwo akayita ennaku ssatu zitizitizitiziti bawansolo bagenda okulaba nga wimpa ajja entuuyo azisaza bibatu eggaali yabuukako mbuuke neyeevumba ekisenge kya Napoleon bawansolo baatebereza nti walayika wali baawo ekikyamu era ddala kyaliwo kubanga bagenda okulaba nga mukama waabwe ajja yeekunkumula ng'eno bwabuukabuuka okugenda okwekenneenya nga nga Fredi sente ze yabawa mpewo bicupuli byennyini nnyini zaali za bikwangala. Napoleon yayita basajja be n'abibafuuwa nabo ne bazikubamu ne zaaka era Napoleon bonna n'abakuutira bagende bakwate Fred n'abayeekera bonna bonna abalala abasaasaanidde nga bakwatibbwa ng'akwatiddwa oyo Fred yali waakufumbibwa mu nsuwa nga mulamu alyoka afe ng'omuyeekera kyokka yabalabula nti baana battu mwegendereze bw'ogoba musajja munno oleka mwezi nadda okuva Fred lwatukoze bino ajja kujja agezeeko okutuwamba naye gamulimbye era okuva olwo buli mulyango oguyingira mu maka g'abawansolo baaguteekako abakuumi ate n'atuma bawanjiibwa batwale ebbaluwa eddaabiriza munne ppiri mwanange alwogerako si yaluyita wayitawo bbiri Fred n'abagula bawansolo baali babwabwagadde nnyini ku kyenkya gye baakuba amaaso nga ku Fred ono n'abaana b'abantu nga bazzegawanye ko bawansolo nti kale mujje baasiitaana nno Fred yajja n'emigemera wala egiwera era bawansolo bangi baalusuulamu akababambi abalala bafunye akakokola tondeka nnyuma. Napoleon si yeyali ow'amatanta ku luno yawola mukama wange era buli dakiika ng'afuuyirira nti nno singa Piri azze n'amuyambako naye gye yasuubira abanunuzi bwava balabe kubanga enjiibwa bwe zadda zaakomyawo akabaluwa Napoleon olwakatunulako nga kagamba nti Napoleon kasonso. Napoleon akalala olwakatunulako n'akakasuka eri kubanga yagenda okulaba nga Fred n'abaana b'abantu bayimiridde ku kyuma nga balinga abalina kye bateesa. Baali bagenda kukola ki? Maama nnyabo baali bagenda kukimenya. Naye wano Napoleon yafunamu akamwenyumwenyu. Ebisenge by'ekyuma tebyali bya kuzannya, byali bigumu nnyo. Oba baagala kubimenya bakale bawadeko. Wabula Benya ye yamuggyayo nti tolaba ggwe kye bagenda kukola munnange, tokiraba? Balina ennyondo n'emisumaali. Ebisenge baagala kubikubamu bituli, bayinza n'okubiteekamu obuganga era okutemya n'okuzibula. Ng'ekyo kyennyini kye bakoledde ddala. Okubwatuka kwe kwaddirira ogule gw'omukka ne gutimba eggulu era omukka gwagenda okugwa ku ggulu nga owaali ekyuma kikoomi ky'ekinyooka
Ekikomi kino kyakoleza obusungu obwa buli wansolo era buli omu yenna we yali ne yeerayirira okufaafaagana okufa n'obutanyagwa naye ng'afaafaaganye n'omwana w'omuntu. Bonna baalinga abaduumire ne bafuluma ne balumba Fred n'abantu be. Fred ne banne bakanda kukuba amasasi nga buteerere. Bawansolo nga bajja buzzi emirambo baabuuka mibuuke amasasi okumanya nga ganyooka ne mwenye yennyini Napoleon Kataga mutwaliremu. Naye mukadde wange Bawansolo nga bakiraka abookyeka omuliro. Fred ne banne baali bakyekolobojja mbu bakuba amasasi Bawansolo bonna babamize omukka omusu bagenda okulaba ng'agabwa agaakula ne gawola. Gafubutuse ku nkomera Napoleon gye yali agaggalidde. Abaana b'abantu baalaba agabwa gajjira ddala awatali kutya masasi kobbo nti maama nnyabo wano wafiira muloge. Bawansolo babasimbyeko baabo mu nkomera baziyiseemu naye mukama wange okugenda okubulirayo nga n'ennimi zijula kusowoka. Bawansolo kwe kuyimirira ne babawereekereza nti mugende muli enkoko zammwe ng'eno bwe babuukula. Olutalo baali balulinnyeeko. Emirambo gy'abannaabwe mingi gyali gigangalamyawo era wamma nga giyungula amaziga. Ate nabo bennyini bakaawonawo nga bajjudde ebiwundu, ekyuma kyabwe kyonna nga kiri wansi n'ebitundu ebimu eby'omusingi gwakyo nabyo byali bimenyese n'amayinja gye gaagwa nga kizibu okugalaba n'okugaggyawo. Mu butuufu ng'oli atamanya nti awo edda waaliwo ekyuma ng'ayinza n'okukulimbisa n'omugamba nti tekyaliwo. Bawansolo baba bakyali awo mu nnaku yaabwe nga zireeta kasikwira. Ye sikwira olwalaba ng'olutalo lutuuse n'agamba nti wano wafiira muloge. Omugezi anti munnange baagigamba dda nti engabi eyeewala yeekaluba ennyama. Gano ge gaali amadda ga sikwira. Yadde abuukabuuka ng'aliko n'akamwenyumwenyu ku matama. Ate gye yali ava wavaayo omusinde gw'emmundu nga bw'otoba mugumu nnyo tegukuleka waggulu. Banne be baamubuuza ogubadde ko ye nti olw'omubuuzaamu ki? Ogwo omusinde gw'emmundu gwakwekulisa olw'obuwanguzi bwe tutuuseeko. Ko bokisa yenna eyali atiirika omusaayi nti buwanguzi ki naawe? Ko sikwira nti buwanguzi ki? Nkwewuunyizza. Omulabe tumutudde ku nfe tatowooza buwanguzi ki? Ko bokisa nti weewaawo tumugobye naye ekyuma kyaffe gw'okirabawo munnange ekyuma kiri wansi. Ko sikwira nti ekyo kitono nnyo tujja kuzimba ekirala. Naye ekikulu omulabe amazeemu omusulo ate nga ye yasoose okututiisatiisa. Bannange mulabye obukugu bwa mukama waffe Napoleon. Ho! Erinnya lye ligulumizibwe. Bannange. Ko bokisa nti naye by'ogamba nti twawangudde byappa. Tweddiza bweddiza byaffe. Awo munne sikwira weyamukusiza nti anti obwo bwe buwanguzi bwe ngamba. Bokisa n'awenyera ng'adda mu luggya n'atunuulira omulimu gwe baalina okutandika nate ate nga n'emyaka baaba gyali gitandise okumuwubira akatambaala. Wabula ekyasinga okuzzaamu Bawansolo amaanyi bano ye bendera yaabwe eya kiragala gye baalaba nga ekyewuubira ku mulongooti. Okwo kwe baategeerera ddala nti ddala olutalo baali balulinnyeeko ne mukama waabwe kye yakola ekirungi olwamala okulagira okuziika emirambo gy'abazira mu lutalo n'ajja n'akubagiza basajja be era nga bw'abakulisa olutalo era olutalo olwo ne balutuuma olutalo lw'okukyuma. Era Napoleon n'ategeeza basajja be nga bwe yali atonzeewo n'ogutiibwa ogulala era gwe yali yeegonnomoddeko ye yennyini. Ebyo byonna byagenda okuggwa nga n'ebyembaawo byerabiddwa nga tebikyajjukirwa nga tewakyali ajjukira byambaawo.
Waayitawo ennaku mbale, bawambizi baali babaalabaala mu nju eyali eya Jones ne bagwikiriza obucupa gwa whisky. Ekiro ekyo bawansolo baasula tebeebase bawambizi nga badda mu kwekamirira magengere nga bakoloobya nnyimba naddala oluyimba lwabwe luli ensolo z'obulondoganyi. Akawungeezi ako Napoleon mu mafandali ge g'otalabanga yajja okulaba ku basajja be baali awo bambi nga bamulaba ajja akaada yeetikkidde ne seppeewo leero ng'akamirwa bina. Olwabayitako n'ayingira nga ne bawansolo nabo bagenda nga nabo ne bawansolo nga nabo bagenda kwebaka. Enkeera y'olwo bawambizi bonna tekwali alabikako naye nga mu malya g'ebyemisana awo Squira yavaayo nga yenna awootedde n'ayita bawansolo bonna emyoyo gy'abeewanika nga bakuŋŋaanye. Squira n'abagamba nti, baseruganda, waliwo ekizibu ekitujjidde. Mukama waffe mulwadde nnyo. Ekirwadde kyamugwiridde kiro naye ne we njogerera wano oli bw'akugamba nti akisizza omukono temuwakana. Bawansolo bonna beesaasaabaga bakuŋŋaanya omuddo bakole obuli ekiriri ky'omulwadde. Abangu bambi n'okukaaba baali batandise okuyungula amaziga nga beewuunaganya nti, leero ffe tunaddawa maama? Kyategeerekeka mangu nti Sinobolo Saabayeekera oyo ye yali alunze kanyooka wulire mu mmere ya Napoleon. Squira yategeeza banne nti mukama waabwe agaanye bawansolo bonna okukomba ku kitamiiza n'abaana baabwe ne bazzukulu baabwe nti era alimenya etteeka eryo ng'ayoya kalabba. Kaakati omwenge gwennyininnyini gwe yayekamirira gwe gwamuleetera okulwala. Ate Sinobolo omuyeekera obutwa yabuyisaawa mmawe. Ate nti tewabaawo n'omu atamiirikuka. Anange ebyobufuzi! Omuganda aga nti omala okunkumula mu mwenge nti ate alinnyimba alindaba. Oh, Napoleon! Eggulo ennyo era Squira yadda kyokka ng'alina amawulire amalungi ddala. Napoleon yali agenda abeera bulungi. Obudde we bwagendera okwongera nga Napoleon abuuka era nga n'emirimu agikakkalabya kinnawadda. Mbwera olunaku olwo yali atadde n'omukono ku ndagaano ekkiriza piri okumugulira ebitabo ebifa ku kusogola omwenge. Sabiti yagenda okuggwako nga Napoleon si yoli eyali afa. Yali alambudde eddundiro lyabwe lyonna era ng'awadde n'ebiragiro nti ekitundu ekyali kirekeddwawo mbu kiriiremu bawansolo bannamukadde yawa etteeka nti kisaayibwe kirimwemu omuwemba n'ekisubi bawansolo basobole okusogola. Owulira munnange? Amaka g'abawansolo tegaggwangamu bijjankunene kubanga waliwo ekiro kimu bawansolo bonna nga bali mu mattansejjere ekintu ne kigenda kyewuttula wansi wabweru eyo bwe ttu. Ensolo zaawawamuka ne zigenda okulaba ogubadde. Zasanga olubaawo olwaliko amateeka gaazo lugudde wansi. Squira Squira yali awo akongozzeeko okugulu nga kulinga okukubiddwa. Agabwa geetooloola mangu Squira era ne gamuzza mu nju. Era buli wansolo n'addayo mu buliri bwe. Tewali yali ategedde bulungi wadde okufaayo ennyo ku bibaddewo. Wabula nga wayiseewo ennaku nga ziizo
Miriyali Wambuzi yali asoma amateeka ku lubaawo. Yagenda okulaba ng'alaba ng'ebintu ebikuutizekuutize ku tteeka ery'okutaano. Etteeka lyali ligamba nti tewali wansolo ateekeddwa kunywa mwenge, naye kaakati kwalabika ng'okwali kwongeddwako obugambo nti n'atamiira. Bagikwatako, bagikwatako, bagyongera ne bagikwatamu maama.